gakedde kuzingako kyalo katoke ekireka namugongo ekira bwe gabadde kagezaako okuwaliriza abatuuze abesigiriza okuva ku ttaka erigambibwa okubeera ery'ekisaawe ky'ennamboole ekiri mu kuddaabirizibwa. Akadde kano UPDF ebadde ekola ne bakanyama ababadde bakutte emiggo era olutuuse batandikiddewo okumenya amayumba n'okukuba abantu. Kifaru ngambudde kunonyo akamere ka kujja sendi murembo kati wendu kidde wakanga sina bana kubihumuza nenda banga bayise mada nzi negalido yo munju nga ndi kunganya ko bwensobola okusitula nkolaki nziruka ngende afande nagamba kwenda kwenda bange tuisaba tukawa mujjamu ebitwa saazi wekugenda kuona twandi bade mukwana zawazi ebintu byaffe. Wana abatuuze batandise okwerwanako era ekidirira amagezi okutandika okukuba amasasi mu bbanga kyokka nga waliwo agagambibwa okuba nti galumiza abamu abamu ku babadde bakyesigiriza amagye gabayisizzaamu Kibooko era bangi babuuseewo na bisago n'ebiwundu. Bano abantu basanze mu mbeera ya dukaduka tumanyi bazadde baabwe gye bakutte ku mbeera ebaddewo ey'amasse nga gadde gavuga basirikale kuyingira mu nyuma batandika kuba masasi. Abatuuze bavumiridde ekikolwa kya UPDF okubagwako ekiyifuyifu nga bali mu tulo n'etandika okubakuba awatali kusosola mutooba mukulu. Yabazze ku matya nga tukyebase kati batwakuddewo kukimasasi nga bakuba masasi bakuba masasi bakuba mayumba kati ngezezaako tugezeeko okudduka nina omwana omulema batuwona ne badduka kati tukusigalamu okutaasiriza oli omwana omulema oli kati bwebuntu bati njagala kufuna bintu byange kubijjayo mu nyuma kubanga seeta mwezisigadde buli kimu mwekiddaddeaondawendi wensigadde. Abamu ku batuuze abakubiddwa amasasi bavumiridde amaanyi UPDF geekozesezza okubalumba n'etuuka n'okubatuusaako obuvune mu ngeri eŋŋenderere era bali mu malwaliro. Ab'enganda z'abamu ku bantu bano bakangudde ku maloboozi era baagala amagye gajjanjabe abantu baabwe. Omwana wange abadde alimu kuvuga booda nga yeeyiya nga ye era abeeza embeera nange nga bamunda bamaama we era wendi wendi naye omwana wange bamukubye amasasi ng'ali bibye simanyi nakumanya kati esawa zino ali mu ddwaliro embeera mbi sina na sente zisobola kumujjanjaba. Bano kati baagala kkooti esooka esale eggoye ku bwannannyini ku ttaka lino erirwanirwa era era nkuwakkiriza n'abamu mwana wattu ne tukola ze bayita housing cooperatives mutegeere housing cooperatives abantu bakolali kuleebe ne bakola ettaka balindeka compensation ka twagerayo nono okulirambula. Wadde ng'abatuuze bateekeddwako ekifuba okwamuka ettaka lino naye waliwo abeerayiridde nti kaabe Katonda kaabe lubaale si baakuva ku ttaka lino okutuusa nga baliyiririddwa. Tetuli beddefutefu kuvaawo olw'ensonga n'ebintu kadi nga bw'ondaba bwendi bwensigadde tutyange birabera bitokomokedde omwo sina n'ekimu kyali kivuddemu babeera balaba nti ttaka balyagala baligule era batusasule. Kyokka amagye gategeezezza nti abatuuze bwe basoose okugasosookereza nga bagakasukira amayinja nabo kwe kusalawo okubaanukula wamu n'okwerwanako baleme kulumizibwa. Bagezezaako ne balumba amagye gaffe aga Engineers Brigade bainjiniya bano abakolako ekisaawe kya Nambuule nga bainjiniyazi bano babadde bagezaako okukola survey okulaba we bateeka culverts oba abantu kwe bayitira n'amazzi kwe gayitira naye amagye agakuuma bainjiniyazi baffe nga bakola gagezezaako okukuba mu bbanga amasasi emirundi esatu naye abantu bano ne bagenda mu maaso n'okubalumba nga balina ebijambiya nga balina obusaale nga bakutte amayinja bwe babagasukira abasirikale baffe. Amyuka omwogezi w'amagye Kanodde wa Kiiki ategeezezza ng'abantu bano bwe baabawa ebbanga erimala okwamuka ekifo kino n'ettaka lino wabula ne gye buli eno babadde bakyesigiriza okulivaako. Abantu bano baweebwa warning ne banyonyolwa okuva ku ttaka lya gavumenti nga bwegezaako okulongoosa n'okudaabiriza ekisaawe kya Nambuule kubanga bali ku ttaka lino mu bukyamu era baweebwa ennaku z'omwezi 15 ogwokubiri omwezi ogwokubiri okubeera nti bavuddewo. Kino we kijjidde nga ne sabiiti ewedde waliwo abavubuka abaazinda abatuuze mu kitundu kino ne batandika okumenya amayumba g'abatuuze ekyabawaliriza okwerwanako oluvannyuma lw'okutemezebwako.